O rembere di kutende kero ya makere university ya wakubwa venja uro batanso kubizaba izi matende kero ya malanga mubano mulimu vice chancellor wa Victoria University Joseph Nyakana asabia vaizi okwe isoburu njingabali masomero agambia nchia vaizi basanyo kumi embere okwe kalakasa singa wabawe chitagenze burunji matende kero gabwe kubanga chino chifira keri nyale tende kero ya okono neka songa na uwe njini baba firwa balime kuswaza bazade babwe nayo kusingira dala te balime kuswaza university kumanga yegeza ko bagonjula atenda okweswaza bo benyene okwogera bina abadde atongoza girl canteen ku university eno era nga bayizi okuva ku university ez'enjawulo babaddewo eneeteereddwawo okuyamba abayizi bonna abasomera ku university eno n'abantu sekinnoomu abakozesa Jinja Road kubanga okuviira ddala ku Jinja Road wetandikira paka Bombo Road wegattira Kampala Road twesanze nga tewali kifo kya mulembe nga kino ng'oggyeko Boulevard mulimu bintu bingi byebasobola okukolerayo interacting basobola okukolayo mbizinesi zaabwe nga student basobola okukola buli mutimbira basobola okukozesa wifi okukola research n'ebintu ebirala ebiba benefiting nangu omuntu Joseph Innocent Sefuma yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV1.